kubanga bigai musajja ayagala aliye wa doni aliye wa baby mama number 2 abeyo nono owa nupo omupya ali ku kibiina gwa fumita kwegamba bwe kati tayagala kufiirwa eno tayagala kufiirwa eri bwavayo nalaga nti nyamutolo mukwazi wange aba afiirwa eno bwavayo nalaga nti mama baby number 2 mukazi wange aba afiirwa oli Naza nye mzezi. Ye ya narongo nge umanyo. Echo chati manyo ba. Naza nyezo gemu. Ezo kwa gala afunena afuneneri. Ngera we ya ringa achari eri mwenare munga teneno. Mchibi. Nechimeki nganti. You were frustrated like I'm helping you. I'm paying your shit. I'm being here for you mentally, emotionally. I'm here. And then, you know. Abantu wabalaga nti nkwesibako n'abantu webagi